Mubazanyi wali ba nominees bali basatu Kasirye Davis wa KCCAFC yazanya yone mipira na yateba goal satu ate naba nyo instrumento oba yayongeza ko goals nezi abalala bebateba online yafuna oba ku mitimbagano yafuna votes 17 mba komiti abantu bana bamuwagira oba bamulonda Manzuki sizo wa Vipers na yeye alikuwa abo abalondebwa yazanya emipira esatu nga Vipers yateba golo satu yaina assistant assistant online yafuna votes 39 mukachiko abantu bakachiko babiri bebamu votinga then twali kune Benjamin Ochano wa KCCAFC yaline clean sheets satu mu mipira na jebazanya yatebwa mu golo emu yoka yaliko ne man of the match emu online yafuna votes anamu satu committee mu ba committee oba bakachiko omuye ya mulonda muntu omulala inzo okuloza sawa ya kusanyuka na yesi sawa ya kusanyuka sawa ate ya kutuongera kulabanga tukola nnyo kuba waliwo kugezesebwa kunji kijja kunsindika nnyo kuba nandiyagadde okudda wano omulundi oguddako sigumusa ebiri nandikyagadde era nja kirwanirira nnyo ate era nja sigala nga nwanirira ebiruubiriro byange kuba bingi kudda ku national team nsobole okuzannya n'okweyongerayo waggulu wesandiyagadde koma.